Ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi guno, gavumenti lwe yatandika okuteekako ennamba za digito ku mmotoka zonna empya eziyingira eggwanga nga ziyita ku nsalo e Mutukula ne Maraba. Aba minisitule y'ebyentambula baategeeza nga bwe baali bafunye n'ebibanda by'emmotoka ebiwera mwenda we bagenda okuwandiisiza emmotoka empya okuziteekako nnamba puleeti za digito. Kyokka ku nsalo y'e Malaba Enteekateeka ey'okussa ennamba zino ku mmotoka etambula kasoobo ddala ekivuddeko emmotoka okwetuuma mu kifo ewawandiisibwa. Kubanga bw'olaba eno warehouse gye bazimbye eaccommodatinga emmotoka 12. Emmotoka ezo 12 bazikolerako amasaawa 23. Kati n'osanga olunaku bayingiza emmotoka emirundi esatu, emmotoka 24 oba emmotoka 32, ate ziyingire ne bagamba nti endala tezisobola kukolebwako, simanyi waliwo ebitaliimu, waliwo ebitaliimu. Mu kusooka zatandika emmotoka ntono ne batulaga nti nno bajja kukola ki, bajja kukola, naye kati ku ssaawa eno tubonaabona tutya nti abakozi abali munda batono, balinga 6, emmotoka ziri 500 plus. Emmotoka tulina emmotoka 500 mu yard plus, jo babeera nga bakoze ku mmotoka 20, leero bakoze ku mmotoka 5. Kati emmotoka 506 eziri wano eno mu yard zigenda kuvaawo ddi? Mahad Atuhaire nga musuubuzi wa mmotoka atubuulidde nti ebisaanyizo bye basaba okuwandiisa emmotoka nabyo biyitiridde. Wano ebyempapula byokka wano ojja n'okonfaminga wantu wa mirundi 3, emmotoka yasasudde namba plate ne bakugamba nti nedda, emmotoka yo tetugiraba mu system, buli lupapula olulina order namba ogirina ne bagiteeka ne bagamba nti ate terabika. Mu kifo kino tusanzeewo n'abasuubuzi b'emmotoka abamaze ennaku nga bakonkomalidde mu kifo kino naye nga tebakolwako. Tulinawo essuubi ligamba ligenda kuvaawo lwa nsonga emmotoka ezatwasanga ku Lwomukaaga zikyaliwo, ezimu zetwasangawo zikyaliwo tezinakola ki, tezinaba kugenda. Kati kitegeeza ffe abatuka ku Lwomukaaga tusanzeewo ezatuka ku Friday. I'm urging the government to make the work easier. We don't need chapati, we don't need soda. Let them improve their services. We cannot be spending 5 days, 3 days, 4 days here. Buli lukya emmotoka ezisukka mu 2000 ze ziyingira eggwanga okuyita ku nsalo eno, wabula nga 3 zokka ze zisobola okuwandiisibwa. Inside there we are only having 2 people from the Ministry of Transport. Then the people who are installing for us the gadgets are only 3. Every day they are working on only 30 cars. Here Malaba, we are entering cars every day, not more than 500 cars. Minisita omubeezi ow'ebyentambula Fred Byamukama atubuulidde nti bongedde ku muwendo gw'abantu abakola ku mmotoka era nga kati embeera egenda erongooka mpola ku nsalo eno. Ku Malaba station yaliko underestimate ku mmotoka eziyingira, naye bwe twamaze okitegeera nti emmotoka zeeyongedde ate abakozi abaliko batono, babaddeko 3, twongeddeko abakozi abalala 5 okuwera 8, era kyova olaba okuva ku makya bakakola ku mmotoka 5. Byamukama agamba nti omuwendo gw'emmotoka eziyingira eggwanga gwe baali basuubira gweyongedde nga n'abantu be baali bataddewo okuzikolako baali batono. Twali tusuubira leero oyinza kufunayo 2, enkya 3 around there, naye tugenze okulaba nti ku route eno yennyini emmotoka eziyingira okuyita ezeeyongedde, kati tugenda okitereeza. Ate kyova olaba nti ba bodaboda twali tusuubira bodaboda 5 olunaku, kubanga bodaboda bagola bangi, naye kyova olaba tuzikozeeko tetufunye crisis eyo.